Nkomyewo nga bulijjo, nkomyewo nga bulijjo, nkomyewo n'amawulire mangi mangi nnyo nnyo nnyini ddala. Nga mugenzi nkuleetedde eri Kenzo tumulina ono nno ng'ayogedde ku ky'okukwitinga. Details nziina mu maaso awo, details nziina mu maaso awo. Ye Gwavito Omutujju ategeezezza ng'abayimba hip hop bwe bali abaavu. Details nazo nziina mu maaso awo era ng'ono nno era ategeezezza nga bw'alina abantu abangi ekimala okujjuza Lugogo Cricket Oval. Nga ne Acidic Vocals naye tumulina mu maaso awo ayina by'ayogedde, ayina by'ayogedde. Amawulire go mangi go mangi, wabula nga sinabagakuwa mu bujjuvu. Njagala okubuuzaako nti wasuza otya, wasiibye otya? Kansuubire nti gigenda bulungi gy'otuusaako engalo olunaku olwaleero. Kansuubire nti gigenda bulungi nga bulijjo. Amawulire go mangi, kale nga saagala kulabika nga nkulubisaayo. Njagala tugenderewo obutereevu eri omukulu amanyikiddwa nga Eddy Kenzo. Kale ono nno ategeezezza nga bwapulaaninga okulekeraawo okuyimba. Njagala okujjukiza nti mu January w'omwaka 2019 ono nno Eddy Kenzo yaserebetinga emyaka 10 mu music industry ne concert eyayita bafaani be bangi nnyo okwetolera mu Uganda. Kale ng'ono n'essaawa zino avuddeyo n'ategeeza nti alina enteekateeka ez'okuva mu music aconcentratinge ku personal businesses ne projects zaali mu kutambuza mu ggwanga erya Uganda. Kale nga Big Talent Boss ono yannyonnyodde n'ategeeza nti buli kimu akikoze mu music kale nga tewali kirala kyonna kyonna kyasobola kukola kuprovinga. I want to quit music and do other things. I have done it all and I think it's high time I leave. I don't want to die doing this job. Nti njagala kuva mu music nkole ebintu ebirala byonna byonna bikoze, kale nga ndowooza nti ke kaseera nve mu music. Saagala kufa nga nkola omulimu guno. Nja okutegeeza nti ono nno Eddy Kenzo asigala nga ye muyimbi Omunnayuganda akyasinze okufuna awards eziri international. Kale ng'ono ayina BET Award, ayina Nickelodeon Kids Choice Awards. Kale ngera ye Munnayuganda yekka eyakasooka okufuna nomination mu Grammy Awards. Ye Munnayuganda yekka bwe tulinayo eyo eyakasooka okufuna nominations mu Grammy Awards. Njagala okwongerayo mawulire gaffe amalala, njagala okwongerayo mawulire gaffe amalala. Kale nga wano Gedeson Wabuyi aka Gravity Omutujju tumulina. Gedeson Wabuyi aka Gravity Omutujju tumulina, ng'ono navuddeyo n'ategeeza nti hip hop music w'abayimbi baavu. Hip hop ono nno ategeezezza. Gravity Omutujju ono nno abaddenga akwekisayizinga bafanzi wamu n'abo abayimbi abayimba hip hop abategeeza nti munnange ono nno focus yagivaako eya hip hop era nga bano bategeeza nti ono tayimba hip hop. Kale ng'ono nno criticism eyo agirespondinze n'ategeeza nti hip hop yamuleka kubanga waabo abaavu. Kale ngera mu Uganda hip hop tasasula era ng'ono akkiriza nti dancehall ne ragga ye style zokka zokka esobola okuleeta sente ne bookings kubanga zaagalibwa abantu bangi okusinga ku hip hop music. I don't want to be broke and it's the reason I have kept doing what I do. I don't care whatever people call it because it's the only one that pays bills. I don't want to die broke just because I'm doing hip hop. Isagala kuba mwavu, kale ngera y'ensonga lwaki nsigala nkola ekyo kye nkola. Nti sifaayo ku ki abantu kye banjogerera kubanga kye nkola tekisasula bills era nga saagala kufa nga ndi mwavu kubanga nkola hip hop. Omutujju bw'atyo bwe yategeeza ng'aliko interview gy'ali mu kkola. Njagala okutegeeza nti ono nno y'omu ku abo abayimbi abannayuganda abalina bookings ennyingi ennyo ennyo ddala. Era nga ono y'omu ku abo era abakyasinze okubookingibwa mu ggwanga erya Uganda ate ng'era pafooma mulungi Cricket Oval
ajikubye emirundi egisukka mu mukaaga anaatera kuyingira mirundi 10. Tugenda kweyongerayo n'omuyimbi omwoyo Gravity Omutujju. Tugenda kweyongerayo n'omuyimbi omwoyo Gravity Omutujju. Era ngo navuddeyo n'ayogera ku show ye ey'eruggo Wikedi Oval, n'ategeeza nti alina bafans abamumala okuddamu okugijjuza paka kubooga. Njawo okutegeeza nti Gravity Omutujju ne Mick Wine balina concert ku lunaku lwe lumu, kale nga babiri bano bali mu kutegeka show zaabwe era nga dates zezimu. Concert zino zigenda kubeerawo nga 17 September mwaka guno, ngeya Gravity egenda kubeera wali Lugogo Cricket Oval, ate ngeya Mick Wine egenda kubeera wali ku Jahaz Pier Munyonyo. Kale ngo nono bwe yabadde ayogera ku concert ye, ye yanyonyodde n'ategeeza nti tatya Mick Wine kubanga ye personally alina bafans okwetulula Uganda, abo nno abazze bamusapootinga mu kifo kye kimu. Kale nga ye asuubira nti ku luno n'ennamba bagenda kuzidabolingamu. Asuubira nti ku luno ennamba bagenda kulabika nga bazidabolingamu. I have fans across the country and they are my supporters. I'm sure the numbers will double this time. I'm not afraid of anything because my fans are not linked to any political party. They just want to support me. Nti nina bafans okwetolola Uganda yonna era nga bampagira era nga ndi sure nti ku mulundi guno ennamba ejja kwekubisamu emirundi ebiri era nga sirina kintu kyonna kyonna kyentya kubanga bawagizi bange tebali attached ku kibiina kyonna kyonna eky'ebyobufuzi. Omutujju bwatyo bwe yategeeza ng'aliko interview gy'ali mu kukola. Kale ng'ono akkiriza nti experience ye ne Lugogo Cricket Oval emuwa chance ennungi okuyita oba okubeera ne successful concert mu kifo kyekimu omulundi si gumu si ebiri wabula egisukka mu esatu. Oyo nno ye Gravity Omutujju. Ngenda kulabika nga nkwongereyo mu story yaffe egenda okusembayo mu vidiyo eno. Wabula nga sinnabakutwala era njagala kwebaza nti munnaye webale kusubscribinga, webale likinga, webale sharinga na commentinga. Nsiima nnyo, nsiimira ddala Mukama Katonda abawe kye musinga okwagala. Katweyongereyo. Asidiki Vocals avuddeyo n'ategeeza nti ye talina buzibu na konsati ya Mudra. Asidiki Vocals avuddeyo n'ategeeza nti ye talina buzibu na konsati ya Mudra. Omuyimbi ono Asidiki Vocals ategese konsati ye ku lunaku lwe lumu ne Dancehall singer amanyikiddwa nga Mudra The Viral. Kale nga shows abana ababiri zigenda kubeerayo nga 3 August omwaka guno. Nga 3 August omwaka guno era nga Asidiki Vocals ajja kubeera performinga wali ku Lugogo Cricket Oval, nga ate eya Mudra ajja kubeera wali ku Zoe Grounds Lugogo. Newankubadde Asidiki Vocals afuddeyo n'ategeeza nti talina buzibu na konsati ya Mudra, kale ng'ayita bafans abawagira Ugandan Music okuwagira show zombiriri. I don't have a problem with Mudra's concert and I call upon fans to support both of us because there are many fans of Ugandan music out there. Supporting me and Mudra is putting a brick to the development of Ugandan music. Nti sirina buzibu na concert ya Mudra era nga mpita abawagizi bonna bonna batuwagire ffe mbiriri kubanga Uganda erimu bafans bangi abawagira music waayo. Kale nga n'okuwagira Mudra naye ne bamuwagira bajja kubeera nga batadde taffaali ku kukulaakulanya Ugandan music industry. Concert ya Asidiki Vocals, enono egenda kulabika nga etegekeddwa omukulu amanyikiddwa nga Abitex Promotions. Abitex Promotions. Njagala okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti munnange ofuna okutegeezebwako buli lyoteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mweraba.
rights.